Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, the most reverend Samuel Stephen Kazimba Mugalu, mu kulambula obulabirizi obwa West Buganda, bamwaniriza akatale akaluka ya road toll ng'avudde mu motoka n'atambuza ebigere okutuuka ku kkanisa eya All Saints Church eruka ya Mukalongo gy'asimbye jjinja. Omulabirizi wa West Buganda, Bishop Henry Katumba Tamale, mukyala we Kanoni Elizabeth Tamale n'abalala balaze ssanyu olwa Bishop okubakyalirako. Beegatiddwako eyaliko Katikkiro wa Uganda, Kintu Musokera Bishop Tamale, n'amwanjulira omukkiriza Joseph Waswa Sekito abakwatizaako mu kuzimba ekkanisa. Ssaabalabirizi yeebazizza abakristaayo abasomebwa Diakoni Samuel Ssendikwanawa abafunvubidde okuzimba ekkanisa ey'omulembe, kyokka n'amusaba awase. Oyo atakola n'okulya alinga. Kale njagala nnyo okubeebaza olw'okukola. Ku lutikko ekkako atuukiddeyo mu mizira ne bbandi era n'abakulemberamu mu kusaba mwakubiriza abakristaayo okukola ennyo kibawonye okweyunira ku buyambi obuva ebweru. Yeegase ku ggwanga okukungubagira eyaliko Ssenkaggale wa DP Paul Kawanga Ssemwogerere, asimbye ejjinja ku lutikko ne ku ssomero ly'abaana abato okugattako ekizimbe ky'obulabirizi buno mu kibuga Masaka. Bishop Tamala mulambuza emmerezo y'emmwanyi ez'obulabirizi essunga mu bukakati era n'abasiima. Kubanga ekigendererwa kyaffe si kya lusuku, amabanga ag'ebitooke gomagazi, ndizi, bogoya era n'egwonga. Bw'avudde eno Ssaabalabirizi atemye evvuunike ery'okuzimba ekizimbe eky'amasomo ga ssaayansi ku ssomero lya Kijjabwemi Secondary School nga lino lisangibwa mu kibuga Masaka, n'omulanga eri abayizi okusoma ennyo kibasobozesa okutuuka ku biruubirirwa byabwe. Era abuuliridde abaana baffe okubeera abagumiikiriza era bagumiikirize pressure, kubanga pressure weri ate mmaaso eyo bagenda kwesiima. Ate omulabirizi w'eruweru Bishop Eridad Nsubuga asabye abantu mu kitundu kino okukomya okwekwasa olutalo olwaliwo, wabula bakole ekisoboka okwekulaakulanya. Abyogeredde mu busumba bw'ekiziba mu kikyusa bw'abadde agenze okugulawo ennyumba y'obusumba buno eyazimbiddwa abakristaayo. Tetwanyiradde tuli bulungi naye omukyalo lwatuyitamu, omukyalo lwakuwa dda emyaka gisomanye 30 nera tukyekwasa olutalo. Oluvannyuma yeetabye mu kusaba mwateereddeko abaana 15 emikono. Omusumba w'ekitundu Reverend Margaret Nakibuuka Kizito yeebazizza ababakwasirizzaako okumaliriza omulimu guno. Ekisulo ky'omusumba kibadde kifaanana bubi, era bwe nakuba omulanga ne batuwa ne tukukwatiramu ffenna ne tuzimba ennyumba y'obusumba.